Tukwaniriza ku Bukedde TV webale kubeera naffe ku makya ga leero. Eno wiiki ntukuvu mwetambulira. Tusemberera Paasika, Easter egenda okubanga ebeerawo n'olwekyo tutambulira mu bulamu obwo. Olwaleero tulina omukisa tulina Fr.Luzindana, Fr.Luzindana okuva ensambya. Agenda kuba atubuuzaako era atubuulire wiiki ntukuvu kikyetegeeza gye tuli, tulina kweyisa tutya, tulina kukola tutya. Era batuuliriza mwena mukama abawe emirembe tubagaliza birungi byokka n'emikisa gya Katonda. Ayagala otwegattako tukusaba ngu olina kyayo okubuuza Fr.Luzindana, genda mu ssimu yotekemu ekigambo tukyogereko, lekawo akabanga kyoyagala okumubuuza okutumanyisa otutegeeza kyonna, sindika ku 8338. Fr.Luzindana, wiiki ntukuvu kyeki? Kuba tuwulira buzzi wiiki ntukuvu butavuma muno, kuyamba, kutambulaga weewombeese. Wiiki ntukuvu etegeeza ki? Wiiki ntukuvu tulina okumanya nti tuli mu kitukuvu. Wekitabeera kitukuvu kibeera kibi. Nti Holy Week, wetaba Holy Week wateeka okubeerawo dirty things, ebitali ebiri evil. Kakati eno wiiki entukuvu Katonda wagenda okutujjira mu kibi, ekyadamu ne Eva, ekyatukaabya akajine tubeera abaddu. Kati Yezu Kristu agenda kujja akitujjirewo mu eno wiiki. Awono kwe kibala nti wiiki entukuvu yegenda okujjawo entanyi yonna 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 yonna, tuddemu tubeere abaana ba Katonda abatuukirivu. Yes. Kati bingi bibeerawo Fr.Luzindana mu wiiki entukuvu. Naye ebisinga amakulu twagala tugamanye bulungi, ogeza ng'amatabi. Yes. Gategeeza ki? Lwaki weegali? Lwaki gabeera mu wiiki entukuvu? Kati nno wiiki entukuvu etandika na matabi. Yezu Kristu ng'ayingira mu Yerusaalemu n'amaanyi mangi nnyo. Naffe olumu tusooka ne tubeera bwe tutyo nga tuli birungi byereere, ne tulyoka ate kaakati ogenda okwesanga bitabuseeko. Akati yayingira mu matabi nga bamwaniriza nga kabaka. Yali aluddewo okubeerawo, yali ekyaleeta okuba nti bamwaniriza mu ki? Kakati Yezu yabeeranga nnyo Galiraaya eyo. Nga bamuwulira buwulizi. Ng'abeera eyo mu Buyudaaya. Abeera Galiraaya, abeera eyo Nazaaleeta, ayingira nnyo, yagendangayoko. Naye kakati nga bamwaniriza nga balowooza nti kakati yagenda okuzzaawo obwakabaka bwaki? Bwa Dawudi. Akati ne bamwaniriza nga kabaka nti azze kati. Kiwedde. Bagenda kulya bintu. Naye n'abaleka. Kati nga naffe ensi eno omuka muluusi wamala okugituwa abantu tugenda tubeera excited ate ne tuloka tuva ate ku mulamwa. Kati bo abantu bo tebabiraba, tewali tabu. Katonda oluusi akuleka n'obiraba nga bw'obiraba, naye wamala ate n'akulaga ekkubo, eri ekkubo. Awo nno baamwaniriza ekiraga nti y'ono omununuzi azze okuzzaawo obwakabaka. Bali baalaba bwakabaka bwa nsi obwa Dawudi. Katonda ye Dawudi, ontegeera, agenda okuzzaawo obwakabaka bwa Katonda bwe twali tufiiriddwa mu kibi kya Adamu n'ani ne Eva. Akati ne olyoka bamwaniriza n'amatabi amayitirivu ennyo, n'ayingira gye bayita triumphant entry. N'alyoka ayingira kabaka n'abasampolinga konti nze kabaka, naye gwe nga balowooza ndi kabaka wa byansi. Kakati n'alyoka ayingira. Kati amatabi gano gatulaga nti nno tuyina okuyingira mu Yerusaalemu entukuvu nga Kristo atukulembedde. Yerusaalemu kiri eky'omu ggulu, kwe kivula amatabi ago kiraga victory. Nti buli mujulizi oba mutuukirivu olaba bateekako ensansa. Ensansa ezo ezaaki? Ez'obuwanguzi. Lwaki ensansa? Eyo gy'olaba mu gundinzi natuukayo gy'olaba nsi ndisi ya ddungu. Naye ate dwa olukindu kindu lufa zisitinga ne lubeera mu musenyu mu nsi atali mazzi ne lubala. Akati nti mu kubonaabona kuno kwe tugenda ate okubala tiwala baleeta olusansa olwo olusobola tinga. Yezu yagamba tayagala okungubira yevemu yekaiti ku musalaba akoleki? Lwolugumira byonna ne lubala. Kati naffe abakristu tuyina okugumira byonna, etakkiriza sitaani ate kati kutubuzaabuza kudda mu bibala biribiri lya kino ojja kubeera kino ne tubivaako oba ne tubitunuuliza eriiso lya Katonda paka tukamulamu obutaggwaawo. Eyo nayo matabi. Okay. Kakati matabi yawo ayingira n'amaanyi ag'amaanyi. Katugambe ebiseera bino ave ntebe n'abantu bamwaniriza. Kabaka w'ebiseera ebyo tekyamuyisa bubi. Kati kye kyaleetera gundi abo bonabona abakulembeze eriisa omutima omubi ti kati Yezu abakola ki? Agenda kutwala obwakabaka bwonna. Kati ne bagamba ono alina kuvaawo. Alina kuvaawo. Byosiiba otugamba bulijjo omuntu n'abeera n'atandika okufuna omutima omubi.
Tenga ate katono liya muwaddo omukisa. Kati newe sanga olw'omutima gukoze ekinze kati nayinza okumpa ebitone byange. Kati newe sanga oli bimuletedde eriiso ebbi. Nga kayozefu ke batunda emisi abanagambye bakana bakubagala kukatta. Kati ono abantu bonna bonna bamaze omulaba nti y'ono kati agenda tununula. Kati kyagala okulaga nti sitaani agezaako okulaba nga bulukinga. Omuntu afune kiri yesitani kye yafiirwa mu masooka akati buliwo katonda w'abagenda okuta atandika okukuleeta kati ogenda awo bwoti obala ebibala nga yajja namujingo oyo sitaani oyo omulalu waffe owedda nga gyabitabula awo nno Yezu yagamba nange oba bankuba nawe bajja bakuba oba tebaabaagana tebajja naye temweraliike ate kigenda batuukako nze njaba obulamu obutagwawo kati awo mu wiiki entukuvu olwokuna lwatero leka lwasosomo Holy Thursday kati olwokuna luliko ebintu ebikulu bisatu Yezu Kristo dolwencha tubeera ne misa bbiri waliwo misa gye bayita ya Christmas mass ya muzigo okay. Emisa ey'omuzigo era bishopu yenyini yagenda ogisoma Archbishop sawa nya erubaga akati iyo ya muzigo omuzigo gwo gutukuza kati tuli mu kutukuzibwa tufuke batukuvu kati omuzigo gwo gutukuzaako mwametu ine neema za mirundi ebiri waliwo enkoza ne neema entukuza enkoza ekoze sebi amanyi nga Daudi nosanga empologoma ajikute najuza najiteeka wali nosanga nti Samson akoze ebintu ebyamanyi kati nosanga nti mtukute gusula kole ebintu nesine yewunya kukoze samgiri ya njawulo amanyi ga Katonda kati ekoze sabu koze sa kati nabira we neema etutukuza Yezu jiyaleta eri enkoza bona bana okuzukiza bafudde nabiri abazukiza abantu byo nabi nabi byunye byali nabi mulaba naye nga waliwo kimu kitasobola nga abantu ngecho Kristo ekaya kisobola kwe kutukuza ake kibi kiri kati neema yentukuza tujifuna masakaramentu kati bagenda kutukuza omuzigo gwe tukole kusama masakaramentu sobole kututukuza ye neema naye ate eranga mungere yenjawulo kuru olwokuna nti olwokuna olutukuvu lwe yakola obusaseredooti n'akwata abatume n'abawa n'abagamba mukole kino n'akola obusosoloti kati olunaku lwaffe lw'abasaseredooti lwe yakolerako obusaseredooti awo n'abagamba mugende kati mugenda mu linnya lyange buli mugenda mbikola mu linnya lyange mukikolanga kati ye nga bwe yakikola naawe n'akuwa obuyinza ng'okikola nga jaji bamuwa obuyinza nti kakati kuwadde obuyinza bwa gavumenti yonna kyosalawo nga kyekyo okitegeera bwagamba nti tukukondemeze kufa ng'amenye kalamu kyekyo akati naffe Kristo n'alyoka atuwa n'ateeka ye amaanyi ge n'obuyinza bwe na buli kina abuteeka mu muntu nga bwe yateeka mu Musa n'agamba katigenda mu linnya lyange era ne byonna byonna yabikola Musa yagamba nga tisaakuwa mugo saakola ki ebintu ebityo kati olunaku olwo ku makyeyo tuba tuselebureetinga olunaku lwaffe olw'obusaseredooti eyo yemisa ey'okumakya ya muzigo yokuselebureetinga busaseredooti eyemu ate era ku olwo lwe yakola esaakalamentu ya ukalisitiya soka nakola erya oludiini yeerya busosolooti nakola erya ukalisitiya n'agamba guno mubiri gwange guno ogulaba mubiri gwange nve mbyomugaati kati mbimazi guno musaayi gwange ate alina ennyama yange nanywa musaayi gwange aliba mulamu ennaku zonna nange nemuzikuza ku lunaku olw'oluvannyuma eyo condition mubiri gwe na musaayi gwe finished bwe yakikola ku olwo katujjukira ate bwe yateekawo esaakalamentu ettukuvu emmere yeeva mu ggulu yagaba jaja mabali anga mmanu mguru ne bafa na ye guno gwemba wa temugenda kufa kati yo condition kati ugwe ukalistia echo kusatu ate nakola service obuweereza fetuli baweereza nawe na abalala kwa buli abatizi bafuna obusase doti obubalala fira kwa fetu funa bono kwa sacramento yenyini akati obuweereza yakwata na anaza abatume be ebigere nabagama mwenda muletwa na ebigere ko Petero nti sitoso anakunaza nawe nagawe siku naza tujafuna bulamu butagwawo bemana agamba anaye zedalanze nanago isigo bimbuli nze bwe nkunaza ebigero mbiri gonako gukoze gunabye wala bagenda kato kujibwa ke kibi tosobola kufuna mubiri na musayi gwa Kristo ngo olike kibi ngo kyali kati yala bwana aba amazo batukuza iya kwata kigere fe tukuzwa na amazi kubane sakramento ya penitensia kati Kristo nakola obuweereza obwo nagamba chemba koze na mwachimbanga mukola ki mukolanga abalala tugamba tubere betowaze tubere baweereza baba naffe nga Kristo bwe yajja na yatejja kuweerezebwa naye yajja okuweereza kati olukuna olutukuvu
era olwokuna lutukuvu nnyo kubanga yakolera esakalamento eryo era olweggulo misa y'olweggulo yo bagiyita ya kunaaza bigere singa okiwulira bakyogera nnyo kunaaza bigere tujjukira Kristu eyeetowaza ffe wetumala katuna n'akuwa oyagala bakunaaze tokyayagala kukola kutya bano tusabategeera n'ofuuka katonda mwattu okitegeera kati ye katonda okuba ekyenkanyi ne katonda Yezu teyakaŋŋantira munakka n'afuuka omuntu ate yafuuka omuntu n'afuuka omuddu n'okunaaza ebigere n'okutuuka ddala okufa ku musaalaba nti awo katonda bwe yamugumirira omuyimiriza mu linnya erya Yezu byonna bifukamira mu ggulu ne mu nsi n'ebyo biri mu magombe kati ekitegeeza okufukamiza byonna bwetowaze ekyokusatu okimazeyo kyekyo ekyokusatu kyekyo kati olutukuvu era wetunaamala wetunaamala sakalamento tugenda kukuuma esakalamento ate ffe ng'abakatoliki misa misa tetugenda kuddamu kusoma misa ndala paka Yezu paka kuma teri nti olwokutaano olutukuvu lutukuvu waliyo misa kabe papa ng'afudde ku lwokutaano olutukuvu oba ku lwomukaagwa n'afa tasitusobola musomera misa bwe batwagala muziikirawo tumusomera saalayo tetusoma misa misa etandika ku lwokuna luno olutukuvu negenda ku lwokutaano olutukuvu ne ku lwomukaaga neggwa ku Paasika akawungeezi ka Paasika kaako awo era wetuweerwa omukisa abatulaba abatuwuliriza betulina mwetu tulina Fr.Luzindana Fr.Luzindana atubuulira wiiki entukuvu bwetambula tutuuse ku Friday bagiyita Good Friday yes. Olwo yambuuza mbu naye lwaki tebagiyita Bad Friday lunaku olwo tusaba otunyonyiremu Good Friday buli kirungi kyonna kijira mu pain mu kubonaabona kubonaabona ka Kristo obonaabona wano buli naku nga nkulaba ku TV ku makya saawa kumi na mmekanga musajja obonaabona n'okujja wano kusaawanya tukulaba wano n'ogaana we musajja wa Katonda ono ffe olusinze mbana mukyali mu buli musajja gwe wajja okusedda naye ogaana ogaa mwangu tutike ku innocent gusobola tumwagala katikati kati it is good news for us okay. Naye ngaate for you gwe kululwa ate mpita mu pain kati eno Good Friday lwaki tujiyita Good Friday Katonda we yamala n'akola signature n'agamba biwedde it is accomplished kimalirizidwa Kristu yajja wano nga tuli mu buddu obuyitirivu obw'ekibi tubonyabona tubuute ekintu kitubonyabonyeza emyaka na myaka Kristu najja n'agamba okufa n'obutanyagwanze sitawa abantu n'ayita mu kubonaabona okuyitirivu n'amukomerera ne bamutta ne bakwa n'agamba ekiba kibe bayina oku njagala good news obalere zibulikike kakati Kristu ku olwo lwe yaweerayo omusaayi gwe n'obulamu bwe bonna fetulioke tulokoke tolaba good news kati awo ye Good Friday ndiyo singa Friday teyaliwo singanze nawe tetukyaliera mu buddu ontegera bulungi nnyo kati Kristu n'afuuka akaliga lwaki bamuyita kaliga njagala okonekitinga n'ekiragaano ekikadde nti abaisirayiri bali babonyebonye emyaka 40 mu buddu mu Egypt Misiri naye olwo lwakaliga yabagamba mugende mutta akaliga musiga omusaayi gwako ku mifuba eto ku nzigi nti kati eyo good news nti olwo lwennyini we bagenda okuva mu buddu tebakyaddamu kubeera baddu emirembe n'emirembe era kwekivolaba Paasika baali bagenze kukuza okuyita Paasika kitegeeza okuyita bagenda okuva mu buddu buli bagende mu nsenda zaanyi kati akaliga kali omusaayi gwako gwe gwawonya abaisirayiri nti malayika bwe yajjanga ng'abuuka wali omusaayi gwe kyola kati Kristu agenda okufuuka akaliga omusaayi gwako ogenda okutambirwa kati gwe bwe ugenda okununula nti katokyali muboole ofuuse mutuukirivu awo nno awo okay. Tukenda kuba tumulamu katono tukyali ne Fr.Luzindana tunulira wiiki entukuvu enegenda okutuusa ddala paka wiiki weneggwerako azatambuza tukomye ku Good Friday tugenda kuba nga tuongereza so kubanga tugenda maaso tukusaba tovaamu